senior citizen nga bamuzata baje tubawe ku magezi ekyo kinaatereera kitya abazadde mbeebaza abazze kubanga abazadde baffe baabaana baabasuulira President Museveni bwe babeera eyo mu UPE ne balowooza nti ensi yonna eneebeera mu UPE ne UPE yajjanga erimu ku maanyi ate etandise egenda ng'enafuwa kati abazadde muleke kulekera President Museveni baana Museveni alina abaana be bannatasha abamuhoozi bonna ate abakuziza kati alira bazzukulu naye mu abaana abamwe mubalekedde gavumenti bwe babagamba ensonga nga mugenda mu loopa wa RDC babagambe bano baatusabyeyo kasente gavumenti nayo sente tekyazirina zeeteeka mu UPE ekole byonna byonna abazadde abaana baffe kakati wano abazadde eri abatazze naye muzadde gw'okwatako omwana w'omutwe n'osegeeza Katonda nti omwana wange ono ayi Katonda ayi Allah njagala omunsaasiririre abaana tugenda babasindikira okutuuka ku Wednesday next week nga bakomyewo awaka naye olunda enkoko toyinza kutwala mwanawo mu kisibo kya nkoko kulaba bye bazirunda tosobola namuga nti aga amagi gasiimuleko kalimbwe tugateeke mu tringa mayonjo gatwala ogatunda abaana mbalekedde birala abalala be babasanga ne baga nti okuyiya okubateeka emitwalo 25 abaana bajja kumalayo weeks 2 bagenda babuulira bikinga gwa muzaala akulemeredde so abazadde obutatuulako n'abaana kituleetedde obuzibu kati bino byonna byolaba ebiri mu nsi social media weeks 2 ekubamuzaata owulidde abakubamuzaata obalaba nga tebaatuuzibwa kaakati n'ebyaviirako muzaata okubeera ng'ayogera ku nsonga era byali by'abaana abalowooza nti bafumbo naye nga tebabangako bafumbo mulenzi gula kasepiti omuwala najja n'atuula muzigo gw'omulenzi ne beerowooza nti bafumbo ebyo nganze akola mu ofiisi ya Allah nganze omusika wa nabbi Muhammad mba nnina obyogerako bwe mba sibyogedde mba ndidde mu gavumenti ya Katonda olukwe omuntu alya mu gavumenti yonna olukwe prisoni ebeera kumusiba oba kumuteeka kalabba kati mba nnina obyogerako ky'obalaba nti nze social media teŋŋaana kukola kintu owulidde nnina okwogera ekigambo kye nalayira nti nja kuweereza obusiraamu oba eddiini kyebabaga nti abaana abawala musome bwe mumala okusoma mugende bazadde bammwe mubabuulire tutuuse okufumbirwa bakutwale officially nga abazadde bamanyi omwana omulenzi leka kwerondera bwerondezi mu obuligato gwe n'olonda eyo mugavana omuwala n'omuleeta waka n'ogaa nti wawasizza ate mutuwe omukisa bwe tubanga tubatereeza ku nsonga muleme kugomba nti mujjatu kuba nze muzaata kati okujjako okunvuma muzaata olimbwa muzaata olimbizi muzaata oli kino naye munda byentambula mpenyera nti ebifumo byannemazza nkyali strong ndi musajja akola statement n'ekankanya ensi yonna si Uganda kaakati abadde alowooza nti gwe onoobeera mu by'okwagalwa nti onoonvunziza mu kunvuma tekiriyo olwaleero tetunnamala na mwezi social media yonna Facebook ejjudde muzaata tusonyiwe muzaata tusonyiwe sheehi muzaata wallahi tetwamanya naye nze njagala obbagamba mubutongole nti nze mbasonyiye ng'omusajja omunaddiini buli yenna eyanvuma buli alina kye yayogera nze ndi musajja ndi kitammwe mu Katonda mwenna mbasonyiye naye ate mukkirize mbagambingako bwe walibeerawo ensonga endala omulundi ogujja kubanga tebijja kuggwayo mumpanga ku matu emyaka gyange eginfuula omusajja omutuuze mu Uganda omugundiivu profession yange senior citizen profession yange ndi sheikhe eyo yokka yokka eŋŋamba nti nina okutegeeza abantu ebikyamu bye babeera bakoze maliriza nga ŋŋa nti abaana baffe bano omuzadde teekayo obuvunaanyizibwa omuzadde n'oba nga mulina amaka gammwe gali bwayise n'otwala omwana mu hositeero Makerere Kikuni kaakati ezo sente ezaalikoze ebirala omwana tasobola kutambula kuva bwayise kugenda wali ku Makerere abaana ne babeera eyo ne batandika kuwasiza mu hositeero basajja era gye bafubutuka abalinzi ne babeerondera ne babalonda ekkubo ne babafuula bakyala baabwe so mbategeeza nga mbagamba nti embeera kati eri e Makerere baana abaana baabadde n'ensobi ate nabo bamaze nga balina obutuufu ne yunivasite yalina obuusa obutuufu naye kati yamaliriza kubanga bagamba omuto oluusi tasobya abo abaana egi yeeyo balina okukola buli kimu kyonna naye kaakati profesa nawangwe ne banne
tubagamba nti handling ngeri je mu handling ze mwesonga ye makerere ebalaganti wa professor kati kutandisa obavu ako toyinza kuleka abasirikale ne bagenda mu bisulo byabana ne bagenda mu Mary Stuart kiche bagenda okukola abana bana baba kozeje ekiro musawe ezo abana abo bwala kyeroze kyabatuseko nokubatia gasi nga ndoso tokirizwa na muku ba mu bisoro bade mu nkoko ya de mu mbuzi kati njagalanzo kubira president Museveni omulanga mugati president mukama wange uli mukwano gwange ekyo kimanyi naye byatu eyimiriranga tujja mu government ya NRM bitandiso tuddukako so dayo ku drawing board obudde buno bonna bwotwala ngoli mu bano bonna abawagizi ba fake ghetto ne abalala gobalabye nga balimu omulamwa okay naye omulamwa omunene guli ku university ya Finkuru mu gwanga kumpi ne mu East Africa bali mu Africa tuddeyo tutuule obuzibu buli ludda waba kyetaagisa university bagiggalewo akabanga tutuule abayizi tubanoonye bali ludda wa guild president ne banne vice chancellor ne ttiimu ye ne government tutuule tulabe tunogere ekizibu kyemakerere abasajja abatasomye byabataasoma biwanvu abasajja balaba naakola KIU university ye waliye kansanga tayina oba na diguli musajja watu na ye tambule emyaka gyemazeo togiwuliranga mu nsasage naye makerere erimu ba professors abazito erimu buli kimu ye university jajja wa universities naye buli semester kwekalakasa buli ki kulwana buli ki mutuyambe wakiri tufune polisi ya university naye abamagye bamu ne LDU bave mu baana bafe ekyo ekintu singa tuba mu nsi ziri enzibuzibu kyeyinza okuba spark akaliro kwekayinza okuva ne katabangula eggwanga lino lyonna ne bagamba nti raise downfall downfall ya government bweti yava ku nsasageze makerere ekyo kibagamba ng'omusajja omukulu bwe twogera ebigambo ng'ebyo temwagala biwulira bwe twogera ebigambo ng'ebyo mutandika muzaata si waffe naye mwenna mulowoozaania wamwe okusinga nze nze ndi wamwe mu ngeri nyingi naye nze enjawulo gye nnina kubalala kyabalala banoonya mmere bayala ate nze ndi mukufu.